kujjawo abaana babatandika okukwata abokulisenero batandika okuba amasasi mu motoka gobadde naye mu motoka ne balina okuba mu kamwa kitegeeza baagala kutta omulaba mutabani wange ono mugamba Museveni atandise okutta bonna abalyeetoolodde era mwekibuuzo nti bakoze akomudiyamu. So we are in very dangerous times. Therefore, I am forced to remove my family from here. We shall be safe. Okay. Settle down here. We'll come out. Okay. I'll be talking to you people here. Be confident. Be prayerful. Every day. We will be thinking and we hope nabitegeera bulungi Abayimbi omusamba eweebwa amashanyalaze endaba ensereeti yali batasooka wanakuwa abamu bali wano mbalaba beeraba. the group was paraded in front of Masaka Chief Magistrate Charles Easy, who read out charges and acts likely to spread an infectious omulamuzi babagasa prison batwala mu kkomera basija prison nakusatu oluvannyuma basija prison yali etwala abo kapeni tiimu ate amagye gabasalako military base oba babakkiriza obatwala olwekigo oba prison yonna ate babatwala military base oba bajje mu kooti ate y'abantu ababulijjo olwagala tubatwala ate mu kooti y'amagye akatukoolo wenyini obiwanyirako lukikola banamawulire ab'ensi yonna nga alikwogera ku bantu abatibwa okwekakasa kwa Novemba abaali 50 n'okudda waggulu baabawulire be baatuwaako naye nga ekimanyi baali bangi okamala ate abafuna ekisago ko batugabaze abaali omanyi okuwa ekikola banamawulire ng'olina kubeera interview oli live nani kaka yakale nedumuwa ngomusikazi live nekutukako tikitoka yaite naba nnyo tikitoka live tikitoka kaza yaite binaba This is a senior police officer. akati abakwata abalagani bali bamulabe atikola senior police officer ali museko okubanti batusalako nga twogera ne bali abageri bali bamazulu bitula babisi tibakota ne batunula ne basika omuzungu yeewo as a criminal, as a rebel, and my most important mission is to be alive. okwerinda sikuti olina okwebereramu
kati okulonda nga kusemberera